Kali, mwabali nyo gena maso no kusubscribinga, nze waso Emmanuel, nsubida mwali bulungi nyo, obula mwali utia. Tukola community stories, tugeza kumanya bintu ifa community zafe, na abantu bafe obula mwabali baba wangalira. Onakulu waliro njaga natu nyo kukuminimu, tugenda chitu walira wamu. Emirimu egikozesebwa abaana ab'obuwala. Waliwo business ebadde tambula ennyo ennaku zino nga business ya bagama massage, bakola massage. Banjanyo ku defining what is massage. N'obulamu bw'ebbaala, life in the bar, abaana bakola mabaala's restaurants. Kiri kiti ennaku zino. Tulinayo omuwala, mwana omuwala, ajja kuba atubuliramuko. We shall retain one name. Or protections, akatintini. Images is never as clear as your muntu. It's on Chikozeka again today. Kulabekati protecting identity. Kwa mwala muto. Nenja gada tuwe mku experience. Jiba ita munga haba wala. Mbela yume tulia nina kuzino. Yobu taba na minimu. Okubanga na employment. Nyinji nyomu buwanga. Anko Nasta, Nasta. Tuli mukola atoli mukulekana. Yeah. Yes, mbade nchakwa gama tukulanga. Tugeza kubula ku stories no. Teonyo chile itagachili yao. Wabula just tuwala tunyumize mku experience. Unemployment chile tusiza abantu. Uli utia? Nili mbunji sebe. Wabula mbuli utia? Mbunji. Jeba lejo kwa saganya? Kale, nawe jeba. Nye ngulio gina mpola? Mtendi mwurade wa senyiga. So. Uli mwurade wa senyiga? Mm. Aha. It was sedunje. Mm. Okay, program inclusive wako bivu organic access building Lubaga Road nga bulijo Banja kwa wakua saganyiza ebyo Ebyo kwa nagana obudia nye munonyeko Dokita wana wali kunamba esimia. Wangami ntugumu chala Brenda? Yes sir. Mwanji? Yeah. Olinemi yake meka? Ine abidi mugumu. Abidi mugumu? Mm. Nguwe labika angata jiweza? Jiweza? No jiweza olimu inabika antobu to. Chilabika. Mm. Umaze miyake meka mfielding okula. Banga meka li umaze ngokula. Minji. Ndaka jange ngebidi. Ngebidi. Mm. Wakuma mcha kumeko kusoma. Wakuma mcd. Senior 3. Mm. Omurezo kuhuza luwachi tiwamara kwa S3. So ngeba ya fees. Fees. Mm, fees ya vula. Ya vula. Mm. Baza debo jebali. Jebali. Naye. Naye fizi yabula. Yabula. Mm. Ibanga limaze nga nkufollowinga kuba nkumanyi. Nawo manyi sibo kiri. Mm. Otira okungamba ekigambo nti bazadde bo tebabayamba. Lumu na gamba na konti owai. Ojoddeke waka mbazadde obere nabo. Nongamba there is no life at home. Lwaki ongamanya kye ekigambo? Kulwensonga embeera ebeerayo. Si wabi nnyo mbutugana okuddayira kubamba baba waba wabi. Mm. Naye wabula oddeyo kale okoleyo ki oba olaba twana ky'okolayo. Kusito kyasoma mbu oli mwana wa ssomero kato oba olinga akuze okola okola otya kati so kiba kyetaaga bw'oba oddayo ngeri gy'oli nti okola oddeyo ng'omugenyi naye si mbu bikusobedde lemeddwa. Huh? Oli okoddeyo kuba nabo baba tebakulaba bulungi kozi tokyasoma tokyakola ki kati oba tona kiwetaaza ewaka n'osalawo osigale ku Kampala ng'oyiye obulamu obuli embeera kituufu ebbanga ly'omaze ng'okola mu Kampala ku myaka gy'emito ng'oyiye obulamu ono nawali okoze ku mirimu ng'emeka mirimu mingi esitasobola okwogera nti eno guno ne guno ne guno naye nga menyiramuko nti nakolako wano ne nkolako wali Ngombo ne mbude jifewa kule ne mimi njoze ngo kule jenja ulo. Kato nkugambe ebifwe nakola ngamu. Ngwe mbule nakola ngamu ne mugunu ne kola kone bo ne kola kone mu. Okay, nakola ko mu hotel. Mhm. Ne nkola ko mu company. Ne nkola ko kale nanze najela bano jela bila na ye kale byenze nga nkola. Bye bisinga ko company najikola mu emirundi nge 3. Nga mu company mukola kinachi. Bingi nakola ko mu yebyokulya. Mm. Nakola ko mu yebyokunywa. Nakola ko nezino company ezikola obuveera. Mm. Ezifulumya obuveera naye najikola muko. Emisala jama jiba jya sente meka.
Tisinzira. Alosanga nga mufuna mutuka ne mwasatu ate nga mwezi mumwe guti. Ate olosanga ngenda nazo teziweze. Tisinzira kale. Nga bwe biyimiridde. Akasenda kubadenga kwa kola nguka spending otya obulambo ngobera otanga wepangisiza oba yes nga nina bembera nabo naye langa tupangisa nga fena tuwa sente nga nabazadde bo abantu bo oba wayo ku sente ovunanyizibwa tebubula kubeerawo oli muwala muto babadenga tebatawanya mu kampani zemuzenga mukola mwezo batya aba miko okusomoze bokusinka ni bango omuntu ina ku myaka gye mito kuba mte kubula muntu afuna okusomoze bo kubela mu na lost kuitam mu kuitam njagala nyo kumanya ku mulimu gwa restaurant ngo sembi yokola ne kuba de ku restaurant ne bala oba kuba oba de okole oba de watya bade kwa restaurant nga kulike bala kuliko lodge naye nga kale byonna kale biri wamu kuliko restaurant kulike bara kuliko ne lodge kale kuliko nebirala bingi buntu butonotone ni massage massage bichi bichi ebyo byonna nga biri awo bibera wasoka kubera mu department ki eya restaurant ngo serving amede obulamu buli buta mu restaurant munda ba customer bo bwali bulungi naye nga ekizibu kale engeri gye walimu n'ebirala ebyo bimasaji bibi loji kati ngeera ng'omuntu bw'oba ng'ozze ng'olidde bakusavinza olidde tekyetaagisa kukola ki nga wennyini waliwo n'ebirala so oba olina yongela yeyo kale nga ogenda omuze ku birozo aho osanga ng'embeera etabuse mwembeera no mu restaurant wansi teri abatawaanya abatawaanya kale bano bakasitoma betusavinga buli aku bakasitoma neeyisaa zaabwe kasitoma ajja okulya emmere nga kyekimuleese ekiba kimuleese kati ng'engeri gye bizinensi ebadde erudde ng'era nga ekifo kyakwatayo nga bakimanyi yes ekiba kimuleese era okulya naye nga n'ebirala kozi wamala okulya ogenda okulanga akugamba birala igwa musavize ebbere yes kozi fe ababeerawo fe balina okukola ebyo byayagala sigamba nti ajja naye okuva ebweru batono nnyo abajja ebweru naye kasita ajja n'abawagira ku kyemmere ebirala nga mweyongerayo eyo kasita ye bosa abafunye ezize ndi so interested mu ka moment yako nti ongambi kasitoma amala okulya emmere n'amaana akugamba nti ebirala nala nk'okusabiriza ebisingakawo like emboozi etandikira wa era kasitoma approaching atya kati kasitoma ajja n'omusavinga era omubuuzaako ye aliwaddembe okugamba kyonna kyaba ayagadde okugambanasabijanjala n'omuceere yes n'omuwa era bwagamba jangu njogeremu naawe tuzigenda gaana kubeera gwe gwakuleeta kukola era ng'akugamba okola kino okola masaji ngamugamba bwoba nga tobimanyi mugamba sibimanyi nakugamba nkuyigiriza omugamba ati onjigiriza otya nga nze sibikola ale omuntu ayagala masaji anasaba kuja bakwi egamba nze sibikola sibimanyi ng'akugamba n'abalala baali tebabimanyi naye baayiga bwizi olani akugamba kasitoma nga gw'omugamba tobimanyi ngagamba njagamba boosi wo yamanyi kyagenda okunkola naye ng'akulemeddeko nnyo nomange kiwedde ba olyawo ogenda okulaba nga boosi akuyita gamba gundi lwaki tewamukozeeko ng'omugamba sibimanyi nze sajja kukola bino ne bino nga boosi agamba alina sente ze gwe toyagala sente wajja kukola sente e Kampala kola sente nga bw'ogaana kale boosi kale akita naye nga muli tasanyuse kozi ye aba amanyi ajja kufuna ate naawe ofune naye yafuna ennyo okusinga gwe kozi gwe bajja kukwata emitwalo ng'ebiri bagikubu yafuna ennyingi kuba ziba zisuuka mitwalo nga mukaaga ezo ez'amasaaji kati okukakkana nga
Obulamu bwo. Kati kambuuzeemu ekibuuzo. Bwe twatusobola okunyumyamu. Wangamba gwa masaji wagano gakola. Yes, nze naga. Embozi ya masaji yatandika etya. Kati atukyagenda maaso n'okuba nga tufuna zino zibaita untold stories. Tuli ku the girl child. Emirimu egyo egikolebwa mu zi restaurants, emivuyo gye bayitamu, embeera gye bayitamu ebatawaanye nnyo, you know, bingi nnyo ebiri awo. Ndina omukyala Brenda agezaako okumbulira nga y'omwana omuwala, emivuyo gye basisinkana, naye ng'egyo yasimatukamu okufuuka, babayita ba massagist abakola ebintu ebyo. Massage mumanyi ng'ekintu kya naye mu Uganda yakyuseemu, si y'oli owa bulijjo, era buli oli amasaji pala. Ekiriyo kikambwe. Obadde okyangamba, emboozi ya masaji etandikira ludda wa era eva ku ki? Kati masaji mubitandika mutya kuba atandika oli restaurant waka. Naye mukama wasooka kuyita n'akubuuza. N'agamba masaji ogimanyi? Oba tobiwuliranga kuno mukama sibimanyi, kozi nange nali sibimanyi nga sibiwuliranga nako. Njagala ombulire what exactly happened on you nga gwe byatandikira wa? Kyanti weewo. Kati ng'omugamba tobimanyi nga gamba njja kuteekako abaana bakuyigirize. Omugamba saagala biyiga era mpulira sibyagala. Naye nga mu kwogera bwe nti bwe natuukayo nawulira abawala babyogera. Simanyi bamukosa bino ne bino beyisa bati ne bwe bati kati nze ne mpulira nga sijja bisobola. Era ne mugamba sibyagala. Kati oba oli ogenda okulaba kasitoma bw'ajja n'omukolako n'akugamba tugende onkole masaji. Omugamba saagala ng'agenda wa boso ng'akuloopa. Era bw'okkiriza ng'asasula ssente za masaji ne mugenda mu luumu. Bw'otuukayo oyo n'ogenda ne oyiro n'okola otya ugenda okulaba nyumya ku bawala kale ababadde babikola. Njalawo ha bakunyonyola experience eriwo. Otuukayo ng'omanyi era masaji ogenda otuukayo ng'omuntu yayagala bya sex ogenda okulaba ng'akukwatirira. Nga bakola byonna bye bakoze ne bavaayo nga yasasula za masaji ng'eyo bawandiika mu masaji naye nga sina masaji gwamukozeeko kuba tebabisomerera teri kye bamanyiiko naye wavula bakozesa kigambo masaji n'okutuukayo ne bakola ekigambo kye tuwulira kuno kungulu kiri masaji. Walolabyeko bw'obadde nga obatunuulira mikwano gye abadde nga bagendayo. Like how long have they been taking? Babadde nga bamala bbanga ki nga bayingira mu roomu ngeza masaji? Amalayo bbanga ki ne client we? Kalusi kisinziira waliwo atuukayo kale waliwo olusu bw'atuusayo omuntu oli n'amukola masaji kati mukola oyo masaji nebirala nebiggwerako. Ate waliwo oli ajja nga kye ekigendererwa kyakutuukira ku nsonga nga ne masaji just balabe mbu agenze mu masaji si kugenda birala era nga bw'atuukayo bw'ati olusi kisinziira olusi abadde bamalayo oba 30 minutes olusi bamalayo 1 hour kale kisinziira talaba nga bavuddeyo era nga abawala batugamba bibadde bwebiti. N'omulala takomako oyo yekka genda okulanga n'omulala ze masaji tugende nge bigwereyo. Kati gwe boosi we yakugamba okuyingira mu masaji bw'akigamba nti genda okole masaji wananika kulowooza ki omuntu yali afunye omulimu gwa restaurant? Nalowooza bingi kubanga abawala bye basooka obbingamba basooka okumbuulira ne bagamba bakugambyeko ku byamasaji ne mbagamba nedda bagamba ho kati nasookera wenatiiramu we wano nali ndi awo ne mpulira nga boosi agamba omuwala mbu naye gwe wabula kiwala gwe wajja Kampala kukola ate gwe nkugamba okole ku bantu toyagala kyokka ssente zituyitako biki yali amuvuma ng'omuwala tayagala. Kati nali eyo mu kisenge ne mbiwulira nange olwo olunaku kawungezi ne bampita ne babingambako gamba nze sibyagala era sijja bikola. Boosi n'angamba kati ng'abasajja ba wano bakwettanira mbu bakole masaaji onookikola oti ko nze sibyagala. Bangamba gwe omuwala gwe wenna mbu oli kiwala kirungi nnyo olwo nga bwe bangamba bwali tebunaziba era abasajja ne bayiika
nagamba twagamwala tukola massage kati engeri jinali omupya era baba balino bali baba babalabalabadda baba manyira baba tunulira gwe omupya ne bagamba muleta abawala abakola massage tubalabi nange mulukalala najiramu olo baba leta batya muva mukoleyo mu restaurant zamu walwa abajanga bagala kulya walwa abajanga bagala ebyo walwa abajanga bagala kutula butuzi kunywamu kati kolo baba gama ne mujja mulaini kastori ajanga agamba njagala massage ngagamba bwala abakola massage baliwa kati mbuza kolo gole bakuyita muwajira mulukala najira mwabo abawala boss yaje nagamba gundi muje ne mugenda maso gabasaja yes mwasanga obameka bali abasaje babiri bali bayindi ne batutunulira ngamba baba nabakola massage because walo oli ayagala munene ayagala omumpi ayagala omutini buli omaba ne kyayagala aba abasajja be balonda omusajja nga anoonya n'omulala ze nga nyimira ngamba saagala massage simumanyi boss nampita nantekeyo mukasenge ngamba bano bawa senti bajja tukuwayo emitwalo nga abiri nze ejjanga emba njagalako nga kumi nawe olya kumi oba tofunyeemu olunaku lumu emitwalo kumi nemugamba sebo sibyagala era sibyagala najja n'abanyigina yamanyi kyeyabagamba baya balimba biki simanyi nagenda okulaba nga kale bakyusizaamu nga bawaddeyo omuwala omulala nze ne bandeka bwe batyo kyampisa bubi nnyo era natula njagala nakaaba naye bosi n'abaana agamba biwedde naye beera shaapu beera ng'abawala abalala oba leka ojja mala nga wiika ojja kuyiga nengamba nze nebwoŋŋamba nja kwesibyagala byo sibyagala abawala ne babeera nga bantuukirira nga bambuulira bafuna ssente olunaku olumu bayinza okukola emitwalo gyabwe nga kumi oba abiri tebadipendingira ku musaala ng'ebyo nababinyini baŋŋamba nsikirizibwe naye nga nze ŋŋambagamba sibyagala kati byonna nga abawala batuulawo ne banyumya nga bwe kibadde bye babakola byonna ng'olabira ddala naye nga mu byonna nekyasinga okumalamu amaanyi ogenda okulaba naku bbiri omwala ng'akugamba mulwadde mulwadde waaki nga ebimuluma bingi infection bibiki kati neebuuza bagamba bafuna ssente kati ezo ssente ddala zibatuusa ku kino ssente nabaki eyo nga bulunaku laba omuwala agamba mulwadde eddagala talivaako empulira nga sijja bisobola nga nzi nebinnema era byo byannema kwegamba oyina kyoŋŋambye nti moments ezo wawulira nga bikulemeredde kati after knowing that it biganye obalaba buli kaseera balwadde boss teyakwesibaako nnyo okukulemerako boss era yasigala nga era nga anemerako nga bwewajja omuntu era nga bulunaku wayinza bwe bantuukirira nze neŋŋaana ogenda okulaba nga bagamba jagamba boss wo oba oli ogenda okulaba nga boss yennyini yaze nagamba naye lwaki tokkiriza n'okola ku gundi tegamba saagala oba oli awo ogenda okulaba nga bakuba essimu twagala brenda yaba atukolako bakasitoma nga bakuba essimu nze ngambagamba saagala ng'olwo boss amanyi kale engeri gye mbadde nduddewo abaana engeri gye banyonyoddemu nga bwe bigenda nja mumala ngonde nzikirize naye nga ngamba sibyagala era sibyagala babadde abawala nga bameka tubadde abawala nga kale nga mukaaga wano omuwala emisana omulaba alimuka yunifoomu anyumye yes eyo essaawa kasitoma watuukira yunifoomu ogijjamu nga bakuwa ebikola bya massage ng'oyingira luumu mwe abamanyi kasita ye boosi afunako ze ate bw'otuukayo ne birema like gw'ogenze ng'omanyi mujja kukola massage yeka ng'ebirala tobimanyi oli ne yeekyanga koza base baabo balina omuzoogo wekwekyanga sijja sisaswa koz nze ng'amanyi nja kufuna obujjanjabi ate ntuuse wano neekyanga eneko n'agaana okusasula n'agamba nze nga manyi ngenda funa masaagi n'ebyomukisenge ng'afuluma ng'agamba boss sigenda sisasula ku lwekino nekino era nga ayogererawo tebaswala genda okulaba nga boss awandiika mu kitabo gundi awandiikako za massaagi zabadde alina osasula ne za luumu genda okulaba nga bagamba salaleyo bagitemye
Eh, olokuwa akole nsobi emu tasanyisa. Ee, tewasanyisa customer kitegeza nencho yo customer yizo obutako mawo. Eh. Na yizo obutako mawo kubera amanyi bwanako mona wayo sente zera temujja mukola ko byayagala. Kati goboli ngago bya customer awo. Ngasala le bajitem. Kata omula bwakoma wo olulala obo mulala najja kitegezo ojja mukola ko ngoka kiddo olokuwa salale obamutemye olokuwa bajja kutemera salale yo lino mukola ko lwampaka obo yagala obo musimi obato musimi olino mukola ko eh kitegeza bibaddenga bya boss omutukizi client bajja keka kunane muyingira munda singo kiriza nti oyingide kastambo oyingide what bala byembo oyingide bo babadirawo bagala balabe ngofuluma yo ne sent boss ka omusajja ka staffuluma yo nga agamba nedda sisanyuse manya gwa utaja sasulato omusala gogwe guba gugenzi kugamba olinofuba wewe yo sanyuso yo customer nenkya komeho bye bibaddewo ngabaana bakaba nnyo kurasale waabwe naye olusi bamaani bagamba oyo kasita agenzi naye omulala genda okulaba ng'oli amukozeeko namuwa ssente naza kusalaleyo nezidiza boss kati kwegamba obeera mu ebyo ebyo bwe wabala balamuka abawala abo mwenna nga emwaliwaawo olowooza bakasoma bamasanji bajjanga nga bameka olunaku bangi bangi n'okusinga bazze okulya emmere yes ne bw'abazze okulya emmere abataze kulya mmere kyokka kubeera bamanyi nti we akafokeeko bakakwata yodda kuliko ne sauna okay buli kimu kale kwegamba kafuka akwata yodda badeire kasitoma kati ne bw'omukola leero waddembe okunoonya ssente endala nenkya n'akomawo ng'era yagala massaagi emirundi ye yamanyi ssente yo sente ye emuyimirizaako bwagamba buli lunaku nja kubeera nzijanga njaga amasaagi buli omuwala bankyusizaamu bw'asiima omu kitegeeza omu yagenda okuba nga amukolako bw'aba tasiimye omu mwenna ajja beetooloola teri amugaana basajja babika ki b'osinza okulabawo bati abazire nga bajja bavubuka bamyaka gyange basajja nno bakulu bavubuka mwebali naina abasajja abakulu bapaakinga mamotoka awo ng'olaba babitiibwa naye nga ebenyigiddemu ebyo ebintu tewalabeko gwomanyi mu gavumenti eno samulabayo naye nga tebabamanya bumanya nali sibamanyi naye ng'olaba basabe bavunaanyizibwa bapaakinga bulungi amamotoka ng'olaba bantu bakulu ng'olaba ne taatawo yennyini akuzaala jjajjaawo azze tugende okole kino bw'oba masaji tomanyi nze tugende onjiye nja kuyigiriza naye ng'olaba muntu mukulu asinga ne taatawo yennyini akuzaalira ddala naye n'omugamba ssebo sibimanyi era sijja kukolako oluusi n'akunyiigira era ogenda okulaba nga bw'akoma agamba n'omuwala tankolako tansavinga olw'okuba mbu wagaana weogwagaana amasaagi kati nemmere takyagyagala olwo n'agizira ng'agamba abalala bamukoleko era ng'omutunuulira bw'oti terina kyamukola tomuvuma tokola kino era ng'omwesonyiwa bw'aba ayagala ogenda okula ng'akomawo agamba naye muwala wanganira ki nina ssente zange ajja asoobasooba yeetonda si bya bwereere era bwe batyo bwe boogera si bya bwereere bya ssente ye ng'omugamba ssente mmeka ninamu etaano gyange awo bw'okkiriza ng'olaba ettaano kyekyamaanyi z'obadde oyagala etaano etaano twala etaano ezike bw'olaba mbobadde mu bwetaavu bwa mitwalo etaano ogamba tugende bulabe ki bw'okirabyemu obuki obulabe obuzibu bwoki abaana bwe bayisinza okuyitamu ababyenyigiddemu ndwadde baana balwadde nnyo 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 ate n'ekirala tebabikola mbu babyagala oluusi mbeera ate n'ekirala bajja nabo bamanyi nti si bwe bityo bwe biri ajja amanyi restaurant naye bw'atuukayo ne bamugamba ofunamu ssente bw'okola kino ne kino byenyigiremu n'akigezaako omulundi gumu n'alaba bamuwaddeyo emitwalo ng'etaano n'enkya n'addayo ne bamuwaayo ng'esatu n'alaba ennaku bbiri awezeza emitwalo nga musanvu mwenda agamba lwaki ng'era asigalayo ng'akwatirayo layini naye nga bwatyo teyajja bwatyo naye yajja ng'abitya n'olwokuba yalaba mulimu ssente kyamanyi ssente n'agamba o kankolere ddala ate awo boosi aba akwagala nnyo kasoba nga masajja omukola tasoba gwe tali kugoba ne bw'ojja okola otya tasobola kugoba naye ate ne bw'oga nsigenda kukola mu hoteri ku olwo kampumulemu ne bw'oba tokoze ne bw'okola ku bantu basatu bana masaagi
aone we yambula uniform nota no genda koka out teri akugamba zene zaziyingi sente zibazi kuba sente zajja mu massage zisinga zino zibali amwe emmere mu sauna teri kukowa lu massage round yemu mitwalo 10 mukaga akata wabala bafuna nnyo kati gweteri wakugobera na yeffe tetuna chetu mukolera tetumuyingiriza sente nga abalala ku bya massage kwa massage ya chasinze akapuleti kemere kavake 10 kati gwenga alaba gendo kulaba okakananga kugambye parking ebyo nga tonna chokoze abawala bwe batwe mbademba kya kanzi nange mbade nchai namu omukisa nera abadama nyaji bada asubira mu maase yo nyizo okumala ne ngonde abadde akuina mu ekirozo kuba bade kiwala kirungi abadde akisuubira ng'ebisajja bikulengera lengera kati nga tayagala kufiirwa naye abadde amanyi mu maaso nja kukkiriza naye abangi nasanga abawala babiri be yagobanga n'akatuuka naye nga bangamba mbu baagaana okukola masaji ogeno maiza ng'ofiiriddwa omulimu nga gugenze nga terina nsonga gy'osobola okuwa ng'omulimu gugenze kyakuyigirako kyokifunyemu Aha, bingi. Ekisooka. Aha, bingi. Lekale. Mutu tolina kulagambo oyagala nnyo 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 sente. Fine sente tuzaagala. Nate sente ezo. Bolagambo ozaagala nnyo. Zikufuukira obulabe. Nnyo nnyo n'amaanyi. Kuba otunuulira terina kye bazikozeemu. Kweriisa obulungi, kwambala obulungi. Kula gambwe balabika bulungi kyekyamera ne boss yensonga jakuwa kwetewe gomba banunga bambala bulungi tewagomba banunga bali ankoko tebachali akawunga kawano ngolaba cheche kyobugagga bintu byansi naye nga teritaswala kutuza na gamba nguzemu enkoko mchalo ye kastazi funa alowoza kugenda wabweli yarabi yakasawa akalungi na akaleta gwatalinda kale nakula gambwe gwetoli nacholi Oli bubi. Yes, ne bakusekerera akatinga. Boyagala bolaga nyombo, yagala sent. Abulamu bobwo. Bugenda. Bobugenda. We wow. Tuzagala nayo atoli no nawo olina okukoma. Wow. About the untold story. Emboozi ezibeera mu massage parlors ezo ze mulaba ezitiddwa obungi mu Kampala. N'abaana abazibeeramu. Ebyo bye bigenda maaso mu ggwanga. Obusegu bannange bususe naye twesabire zino sori tuzikola just kulaga nsi bwetambula na bwefaanana tetuzikola kukyankalanya mbeera z'abantu but this is what is happening eyo back doors gye mutabeera nze wasi Emmanuel mubeere bulungi